njala tegeza abaganda leba na Uganda mwenda bagala Buganda bagala Uganda nti empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II tanda kisa mukono achaliyo na yenge embeera sinungi yeso ngora kimba saki buli muntu yenna teka Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II musala zo saba kumacha zo saba mutuntu zo saba akawungezi zo saba ngogendo kuumuzengala biyo teka Ssaabasajja Kabaka mu salazo rensonga anti joko mumusabira ne Katonda kenyini jakomo moko ingiriza abalabebe basobola kuba ngababe nyika mu nswa no rensonga njagadde okulongo sempe obudde bukyalinga sina gena maso mbategeze nti Ssaabasajja Kabaka ngabe bali bitingana ku mitimbagano ne mu kweso seyo yo namu Kampala wa ne no Ssaabasajja Kabaka tanna kisa mukono achaliyo nenge mbera ye yetaga musala kyonna ekiraba kizeeko nja kuba mbategeeza ne wankuba denti zovuna ziwange nabo bagobago eyo ezomumbago bazichappa ninja labategeeza ndi pologoma ya Buganda echaliyo na ye embera si eyo ennunga mu bulungi so umusabire musala za mbuli omuwa asobola kumusabira ate ngai musaba Katonda asobola kuzukusa amaaso g'abantu abamu abateekebwako akatamba wala akensimbi ezigenda zebakokebwa okuva mu government nga babalowozesa nti buli kimu kiri mulala songa ate embeera nga bweri sibweri kubanga embeera kituufu tewo myadigobe ngenda babulira emboozi zino naye saagala muntu akaba oba saagala muntu akukusa maziga rei songa embeera bweri si nnungi wasanya kalo kya lisipita mayiga salonga mulengeja nkulabyeko olwaliro nga owenaanisa obusuuti obwawula ettaka lya Buganda era n'okyala kole ku masiro yete jogedda bannange mwatunyalira mayiga watunyalira by the watu nyalira mayiga wakavibula yango speni zo musimbi omuyitirivu n'olekale bajjajja fe bakyalimu okulya sente za Museveni kati kanu tandikeko nduve kontono right rusa omusajja ono ataswala n'agenda mu masiro e Kasubi agatagwa kuba bagenda gazimbira ekyasa kiramba bagenda gazimbira gye tuyita decade kimyaka 10 emyaka 10 gino gyayita nadda masiro gaganya okugwa naye olwaliro lw'okuba nti aliko pressure ya amaanyi bateekawo diversion kyavudde agenda ku masiro Kasubi asobole okulaba mugabe gatambula kumbe kibadde kitegeke kubuzaabuza bantu olw'ensonga nti bwe tubadde ku pressure kubuza Ssaabasajja Kabaka gyali n'obulamu bwe abasajja bano lwava mu diaspora bakumanyi bandiko okola program ez'enjawulo ez'okubuzaabuza bannayuganda ne baganda kukusawo empaka z'abannalungi abaali benaaniisa obupaati oba obupale bukapati okujja mu lubiri ne kubulanga emmengo tulaga nti banyirira nnyo songa ate kino kivi mu bwakabaka bwa Buganda omukazi yenna okujjira mu jjiini lumiimo nejjanga yeeraga omukyala wonna najja okutandika okubeera mu bulanga emmengo nakino kikyamu this was part of the diversion okwefuula busy nga tubabuuza ensonga ezikwata ku Ssaabasajja nga temusobola zoogerako omwami ono olwali azze n'akola press conference nga bannabagamba ekyewuunyisa ayogedde ku nsonga za Kenya neneewuunya Kenya ne Buganda ekwataganira luddawa abantu baagala pulete ku nsonga ezikwata ku Ssaabasajja Kabaka tasoogeddeeko omukulu ono statement ye yasigalawo nti Ssaabasajja Kabaka yalwala alaje ekyo mukimanye ye Museveni mukama ono amukolera omulimu ogwoteeka wa propaganda list oba abadaivatinga okuteeka ku nsonga za Kabaka nti yalwala nsigo simanyi yalwala siriimu simanyi yalwala mpewo bonna ne bajjira bakola omulimu ogwo kino tekimina bulungi nno eri sejjoji nekyo njala kibagamba omukulu ono okusinzira ku sources zange wulira Charles Peter Mayiga wasanya agenda akubira amasimu abantu abavunaanyizibwa abaliraanye empologoma ya Buganda bwepo abali emitala amayanja n'abali mu Uganda ng'abategeeza naddala abali e Bulaaya nti mwenna abaali subidde okuddako e Buganda nga singa wabaawo embeera yonna abategeeza nti kituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka mukosefu ne wabaawo ekintu kyonna mutegeeza Abaganda nti Ssaabasajja Kabaka amaze ebbanga nga ki nga mulwadde naye nga tababuli ekiki muluma kuba yasigaza ne statement ye eya alaje ate tegenda kuvaawo eyo tujja gisigalako mpaka kati omukulu ono akwata essimu n'akubira abasajja n'abakazi mikwano ne family members ba Ssaabasajja Kabaka nga bategeeza nti ekituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka mulwadde lwadde na ye singa agawo ekizibu kyonna ye kennyini asobola okuba nti abatambuza okuva gye bali n'okubaliisa n'okubasuza mu ngeri yonna gye babasobodde okujja okulaba nti tumaliriza ensonga zino era n'abakuutira bategeeza Abaganda nti Ssaabasajja Kabaka wabanga akisizza omukono mu ngabo kiba kitegeeza nti afudde bulwadde obwa bulijjo so singa abantu bwogera era abasuubiza okuba nti ebikwatagana entambula zaabwe po n'ensula n'endya ajja kuba bafasiliteti nga singa bana basobodde omukolera omulimu gw'okutegeeza Abaganda abali mu diaspora n'abali Uganda nti tebagezaawo okuteekawo
kwebuza, kwemulugunya, kwekalakasa na bibuzo bitakwatagana ku lunaku olwo. Olw'ensonga nti ye omulimu atandise okukola bulungi nnyo. Yeso ngalala avudde najja nakola statement ezitakwatagana. Nayogera ku bintu bye Kenya, jibira nti Ssaabasajja Kabaka esawa zino abantu gye bamuliza gyali nti ye mukulembeze afuga eggwanga erya Kenya. Nekikwewuunya omusajja ono omukulu atatya okuba nti asobodde okuvaayo ne yeesimba busimba alaala n'ayimirira mu bwenyi bwa Buganda. N'atandika okwogera ku nsonga atayogedde ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Kino kitegeeza ki? Mwenna Abaganda gye muli nayo mbategeeza. Mwesibe bbiri ate nga musabira nnyo Ssaabasajja Kabaka Katonda amukingirize. Nga mbagambye nti buli muntu teeka Ssaabasajja Kabaka mu nsala zo. Ekituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka embeera ye si nnungi naye nga amawulire agasaasaana nti yakisizza omukono mu ngabo si matuufu naye nga gyali embeera eri awo ewungeera n'etukulamu n'ewungeera. Nga bwe nabagamba ebbanga lye babagamba musabire nnyo asobole okuba ng'asuuka. Naye nga embeera bw'eri ye Charles Peter Mayiga bw'akola ebintu bye abikola mu ngeri yagadde be ngaali engembo etunda omuzigo. Era mwe abasobola okusoma olulimi lw'omubiri kituyita body language mumwetegereza bulungi engeri gy'ayogeramu ebigambo n'engeri gy'eyeyisaamu ng'ekituufu kiri nti waliwo ekitagatta mu nsonga zino naye ffe tugakanulidde era tugabikkudde tujja tutegeera kyekigera mu maaso. Ngenze mu maaso ku nsonga y'abazadde. Mwenna bazadde nabategeeza ne nnwana nayo seeri ne gavumenti ye mu nsonga ezimu ne mbategeeza nti ebiwandiiko by'abasayiningisi eby'okugema abaana bamwe ku buvwaze mu masomero kino nno tukirwanyeeko ne kiggwaawo era tebakyabakaka kuwandiika biwandiiko bino bisayiningamu. Naye kati akakodi akala kaakano njagala mbategeeze. Yenna omuzadde eyawulidde era naawe n'otegeera nga tanategeera mutegeeze abantu bemwalikira abaana bammwe n'amasomero gammwe temuli interested nnyo kuwa baana bammwe mata. Mujukire gwanga lya Kenya lyago abataga Uganda gonna oluvannyuma nze lw'okuyisa information nti amataga Uganda si malungi galimu ebitakwatagana. Naye nga target yali nti bo baali baagala kendeza ku nnamba y'abanna Uganda ku kutandika okugaba amata ago era amata abasinga omuja baaganya walina obuzibu baafunayo ebirwadde eby'enjawulo. Kati Yoseri yakyusizza akatiba katya yalagidde ng'ayita Minister of Education okuba nti balagira amasomero gonna agasinga omuji gatandika okuwa abaana amata. Njala kubuuza laavu baagijjeewa bwe tosobola kugulira baana paadi oba otya amata. Bwato sobola kugulira abaana bitabo obootya amata. Bwato sobola bafunira school fees obootya amata. Kino bakikyusizzaamu olw'ensonga nti waliwo ekikendeeza baana mu nkola gye mutasobola kutegeera. Yesu lwaki bavuddeyo batandika okugandi bagenda kuwa abaana ku masomero amata ngenda bategeeza bazadde bannange namwe bannayuganda nga n'obudde bukyali temugeze ne mukkiriza essomero lyonna okutandika okuwa abaana bammwe amata kubanga amata gano si malungi galimu ebitakkirizibwa ebitajja kuba birungi eri baana bammwe. Abaana bajja kutandika okulwala sickle cells, balwale pulesa, balwale alusa, ekinaavaamu batandika okulwala obutassa bulungi, nga batandika okukonziba, ekinaavaamu nga bakirira emagombe, y'ono ajja kuba afunye ensimbi ze z'afunye mu kukola omulimu gw'okukendeeza bannayuganda mu ngeri yonna esoboka. Alright, so nno mbategeeza nti mwenna bazadde nga nabo gye simufungize temugezaako ne mukkiriza okunywesa abaana bammwe amata. Ngenda baza nyira wano message yenu ya dakika 20 mujiwulire najifunye mu interest buli muntu yanajiwulize bulungi nnyo. Omusajja ono yayogedde ebigambo byenjogera bulunaku n'ekitegeeza bannayuganda batandise okuzuka muwulize bulungi nnyo. Njagala muwulize voice note eno n'obwegendereza si yeyembaale mujiwulize bulungi nnyo ya dakika 20 era bwe gwanga nsibula mujiwulize bulungi nnyo. Iyo Semaganda ndi musadda musoga muise Maganda nzaalibwa na Mutumba nzaalibwa gombola lya Bulange omuluka gwa Nawankofu ekyalo bakyeta bwayuya na Lukero eyo ngendo okubeera singanva wano mu Buganda emirimu gyange Katonda nga agamba ati Maganda emirimu gyo giwedde komaawo awo gyengendo okudda banyabo ne basebo olwaliro njagala okubategeeza ebimu ku bizibu bye tufunye ku nsi wano bantu butaagala wammwe kimuva abantu mwagala kufiira wano otta omuntu okola byonna bina efujjo wakiri omugyeko ku ttaka obeere wano mu Buganda nedda wano si waffe wano tuli batuuka mbaali ne kambategeeze kino ekintu kyemutannategeera ne bw'osolosa embwa 10 n'oziyingiza n'ozisibira mu kiraalo tezifuuka nti era zisigala baziyita dooga okitegeera ezisigala dooga
ngawe twazitanga mu bibi oba nasale oba piwanu nolwensongeyo abantu mwagali nnyo gye muva kubanga kiri era muri kibiri mu present at some point nokuda ye waffe yeri sifa tu abagamba muve mu mailo bikumi bina oba bitano oba lukaga iyo ye wamwe muri kiro okutulugunya wana abantu olwokuba mwagala okwefuula aba wano wano si waffe mulekere bino ebyekisiro omutw agala kati kugula erikopita simanyi nnyonyi etwalenga maama agambule nti maama wamwe mumusitule mumuzi eriyewammwe eriyewammwe mudde eyo mukoze ebikolobero 13 ku bantu wano olwokuba mwagala okubba amataka g'abantu